Oyimbira kukayinja atekana tambula. Praise the Lord. Mukama yebazibwe. Fenga bakazimba twagalokwe bazakatonda kubanga koze bikulu. Amanya aganga ze Reverend Moses Kisakye Mugalu omwana asoka atono ye Joseph yasembayo. Ono yanzirako Mwanguzi Peter ono ye wokusatu Captain Enoch. Twebaza katonda ne coach wa fe anko katonda atuwadde omukisa okuweereza. Mungeri ezenja ulo mukama yebazibwe. Oluyimba lwetugenda okuyimba kwegamba lutuwogerako olugendo lwaffe. Our history. Era sebo your grace. Kino kisa kya Katonda. Mukama yebazibwe. Hallelujah. Hallelujah. Oluyimba lugamba telibadde byangu. Tebibadde byangu naye abadde Katonda. Tukugulumiza kubanga oli mulungi era osaanidde. Weebale Mukama kubanga we tulaba gy'otugye ne wano we tutuuse kisa kya Katonda. Kyetuva twogera nti sife, sife ayi Mukama. Naye erinnya lyo lye lisaanye okugulumizibwa. Weebwa ekitiibwa kubanga gano si magezi gaffe, kino si kitiibwa kyaffe, naye kisa kya Katonda. Oh, wewe chitiba kwa mpologoma ya Yuda. Wewe chitiba kwa chikolo cha Yese. Wewe chitiba kwa chitiba cha mawanga. Oh, gulumizibwa. Oh, tenderezibwa. Oh, webale Yesu. Webale Yesu. Webale Yesu. Ii, hi, ha, tebiba te, byangu. Asana sinzi wenyo mutonzi wa foyo Avante wesi wa Mazima tuyise munseno Nebizibu binji Gate tulina Yesu Wade okumutegera Naye oyo kabaka
abade wachisa na tulabirira na tuo bulamu Asana sisi wenyo tonzi wafoyo abade mwesigwa natulabirira nawe mbeja natusomesane tuba balamu mukama webalege Abiganye na ingira mo na bayamba bazate bafe mukama webalige Thank you.
You stay for a while, come back, because I'll be talking about them. Let me introduce them so that I don't repeat it.